Sanentisa, ebutikidde abantu ku kyalo Butawata e Mubende, amasannyalaze bwe gakubye abantu mukaaga ne bafiira mu mbulaga nga bano babadde bawanika weema ez'omukolo ogw'embaga. Munaffe Fred Ssewajjee abaddeyo katubirabe. Emiranga n'okwanzirana byefuza kyalo Butawata mu ggombolola y'e Kiganda e Mubende, abatuuze abadde bawanika weema z'omukolo gw'embaga amasannyalaze bwe gabakubye mukaaga ne bafiirawo mbulaga. Ebirabe bibadde bireetiddwa ku mukolo birabiddwako nga bannyini biba bisudde awo ttayo akabonero akalaga okusattira. Okusinziira ku babaddewo, ekyuma kikoonye ku waya y'amasannyalaze ekidiridde gibadde miranga. Era abantu mukaaga bafudde, mulimu n'abaana abato, abavubuka bato. Kitukuteeko nnyo. Gavumenti kyerina kukola bw'ebeereeta enkulaakulana ne pulaani kyandibadde kirungi. Kati bw'otunulira bano abafudde n'ekizimbe ekiriwo ne waya z'amasannyalaze zikiyita ku mutwe. Abagenzi bategeera ekisenga asaba Godwin ow'emyaka 40, Byamuka Mabowazi myaka 5 mugumu, Ayebazibwe Jordan myaka 22, Walusimbi George myaka 19, Kakulu Ambrose myaka 30, nga kwotadde Nasaasira Innocent ow'emyaka 32, era emirambo gyabwe tusanze gigudde mu weema gye babadde bawanika. Abantu abalala babiri baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka, songa n'omugole omusajja Nelson Bitamugga yazirise n'addusibwa mu ddwaliro nga taasulewo taasiibe we yali ku mimwa. Abadde babayambako nabo gaabakubye, omulala yafunye omukisa ng'abadde ayambadde butusi naye gaamukubye ne butusi neyirayurika, naye yetusuubira ayinza okuwona, n'omulala naye ali bubi naye bonna bali mu ddwaliro. N'olw'embeera eriwo wankudali shocked bali mu ddwaliro. Twasaze emikolo gyeyongereyo mu maaso naye emiri gituyateeseteese tugenda gigabira abantu abali wano. Poliisi oluvannyuma ezze n'etwala emirambo gino okwekebejjebwa. Ssentebe w'eggombolola y'e Kigando Aaron Muzora agamba guno si gwe gusoose amasannyalaze okukosa abantu mu kitundu kino. Amasannyalaze nga tukyakulemberwa kitongole kye bayita CREX, nali mbakubidde omulanga bajje tukunga abantu basomesa. Yali azimbaawo naye gaamukangamu. Omwogezi wa poliisi mu bbendubendu ly'Awamala Rachel Kawala akakasizza enjega eno, kyokka agamba nti bwe batuuse mu kifo kino basanze waliwo waya engattirire eziyinza okuba nga ze zaalidde abatuuze ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Ng'abantu abasinga bakola illegal connections mu masannyalaze, ng'era tweyongera okukubiriza abantu okwewala ebikolwa eby'okugattirira waya. Okusinziira ku poliisi teyategeezeddwa nti mu kifo kino wanaabawo omukolo gw'engeri ng'eno oli awalize ne balambula ekifo kino okulaba obanga ddala kituufu kituukana n'omutindo ogutegekebwamu omukolo. Fred Ssewajjee, NBS Amasenge J.